Yes, school PROJOURN media atuma tuye omukulu jeno yoweri tibabura Museveni avudeyo atuma tunakomba kwelima kunsonga iyo kugoba omchala Harriet Wangadya. Iyo mchala ono gayatwala Human Rights Commission iyo gwanga area Uganda. Omchala ono chadachi bino bidiride okubawo wabadewo ekibinja ekyabantu abenjawulo wabaita ba Human Rights Activists abavudeyo tune bagamba nti omukyala ono ya fesa ajikwesa Bobi nnyo ajikwesa Bobi nnyo olw'ensonga nti yavaayo nagamba nti nupunga iyo ekigambo abduction bakikwesa mu bubi balina kwesa kigambo arrest ti abantu baayo bazze babakwata polisi nge bakwata naye nupuyo ekitamingo okubeera nti bawambiddwa iyo omukyala ono bye yayogera navaayo nagamba nti n'okuwamba abantu tekuliyo mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti ye yakebera mu buli bifo temuli bantu n'opubesiba eyogerako ekintu kino yabyogera n'ebyanyiza abantu bangi to an extent nti ba raising a concern ne bagamba nti omukyalo oyo position gyalimu taina kubanga ajibeeramu olw'ensonga nti tamanyi kituufu kigenda maaso mu ggwanga ate tamanyi kye bayita human rights okubanga ate zifollowing bwa mu ggwanga erya Uganda so abantu ne bavaayo ne bateekawo embeera aresigninge naye tebwabula ye akombye kwerima engeri gyamuteeka mu kifo ekyo ate mwatutagenda kukkiriza muntu yenna kuzannyira ku buyinza bw'oyo mukyala. Ndowoozo bidabi bye bigenda maaso mu institution za Uganda zonna zikontrolingibwa omuntu omu tibwabulwa judiciary watunulira polisi prisons yatiyo bagano okutaba segirinya nsonga ze zimu ezo naye nga ye update kyenkuletedde yadde kafuluka nsumbu wamuko naye tujja kutereera wanaku PROJOURN media.